Nga Buganda yetegekera okukuza olunaku lw’abakyala olugendo okubeera engalumu omwezi ogwokuna 2023 mu bizinga by'essese, Minisita avunaanyizibwa ku nkulaakulana y'abakyala mu Buganda Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma akubiriza abakyala okweyunira ebibiina by'obwegassi okusobola okwegobako obwavu. Nankindu abadde ku mukolo abakyala mu kigo kya St. Matia Mulumbe Nakawuka bwe babadde bakuza olunaku lwabwe ng'omukolo gubadde mu kisomesa kya St. Charles Lwanga engongolo mugombola yesisa mu Wakiso era wabaddewo n'okusonda ensimbi z'okuzimba ekereziya. Mufube okubeera obumu, gwe beera entandikwa y'okutereeza okusika omugwa oguli ewammwe, okusika omugwa oguli ku kyalo, okole omulimu gwo, kubanga obutaba na bumu busibye obwavu. Oweekitiibwa Prosperous Nankindu avumiridde omuze gw'abakyala abasusa okutulugunya abaami baabwe, ekyongedde okutabula amaka n'okuleetabwa obutabanguko, n'abasaba okunyweza omukwano basobole okuzimba amaka n'okunyweza obufumbo. Omanyi baatuwa amaanyi emitima gyaffe ne gigenda giguma, naye abakyala obutabanguko kati bulaga nti ffe tulugunya abasajja. Entulugunya yaffe si yakuba, naye mtonotono asobola okusirika. Wawonye awo. Nasirikirira omwami, abaami bagudde dda, n'abasajja banywa enjaga, abasajja batamidde. Naye ng'ebizibu biva mungi bwe basula. Abakulembeze mu kitundu kino bakubiriza abakyala okukola ennyo okusobola okulaakulanya amaka gaabwe nga bakwasiza wamu n'abasajja baabwe mu kutuukiriza obuvunaanyizibwa. Kale abaami abakyala abamu ate abalinnya ku baami mu maka, bandi mutusaasire. Amaka mugalekera abaki? Wabula mukoleki? Mubayambeko. Babaffe tubaagala nnyo, naye tuddeyo okunonooza bakadde baffe abaatuteekateeka mu kubeera abakyala abalungi nga tusobola okwongera n'ebyo ebiri mu maka. Bwana mukulu w'ekigo kya St. Matia Mulumba, Father Edward Ssebukoola, asabye abakyala okubeera abamalirivu mu buli kye bakola nga wanabawadde ekyokulabirako eky'omukyala Babi Kyagulanyi Muka Robert Kyagulanyi Sentamu gw'ayogeddeko nga wagidde nnyo bba mu kiseera ekizibu. Mukyala omufumu teyeetaaga kyakulwanyisa. Wano mu Buganda ne mu Uganda mulimu abantu babiri bentera okulabirako. Omu y'ono mwannyinaffe Muka Balabuddwa. Omukyala oyo yagala mumpulire bulungi, forget about the political line. Banga bali mulaale, yavaawo akabanga ayambadde bulletproof. N'omukyala n'agikola ki? Babakyala abeetabye ku mukolo guno bakunze bannaabwe okusukiramu bakulaakulanya ekitiibwa ky'omukyala. Tujja kukola n'amaani n'abakyala bano. Shafiki Galiwango, BBS Terefayina, Ageesigika. Omutesitesi ero.